Dr. Cephco, it will end in tier Z. Tuba sabira kubera nga temuwangala. Lelelele, vena mgenda kubiyogera bamikwano. Nyongero kubajukiza. Nti douche, nze ngenda kufuba okulaba nti ali bulungi. Ngenda kumukuma. Ngenda kumufuula omukazi ali empowered. Douche, oli bulungi. Mpa kuhaga, tumanye tweyongere yo. Kakati, oluvanyuma lwa douche, omufumbiro okumpa kuhaga. Ebya bufumbira tubireka kubanga tugina kolo bwa kabaka bwaffe. Bufumbira kuntiko? Kuntiko. Kuntiko? Bufumbira kuntiko? Bamikwano, nga tufudde tudde mu business. Bulijjo bangamba, Dr. Cephco, poloti zolanga, obunene zenkana ki? Simanyanga oba obutaka bugendera mu kaveera. Tula... Oluvannyuma lwa Cephco nga we mulabe wali mu kusooka, nga apepeya ne mwana muwala douche, njagadde nsooke nkutwale. Nkulage ku mikolo egyaliwo nga tebannaba kwawukana naggayiwe gwe yali alina. Emikolo gyali gy'amaanyi. Ngera bwe mugirabaawo kwali kulya kwali kunywa lyali ssanyu. Nga tetusuubira nti ebintu bigenda kutuuka baawukane. Bantu bangi nnyo abaali ku mukolo ngera bw'olaba essanyu kwali kuzina. Nga kumbe ndoza mwana muwala ye aina ebigendererwa bye ebirala kubanga emikolo gibadde gyakabeerawo sidda nnyo naye mwana muwala ne yeekyusa n'akomekera nga alina Cephco. Olwo lunaku lwe bamupropozingira nga we mbadde mubiraba ne tugenda mpaka ku mikolo. Mwana yali smart nnyo gayi nga musanyufu. Naye kati gayi amaziga gaakaaba gaakomba agamba Cephco yamubbyeko mukyala we tamanyi kyavudde ku ki.